Yes, musibye mutya banyabo ne basebo kansubire nti mu muri bulungi amanya nti yenze Anderson banange kansokeza sireko bambi mwe nabafiridwa abafiridwa batata ba mama basenga baganda bamwe abami kosa n'abaana bambi mbasaba mukama abagumye abagumize ddala naye nga tetunnagenda wala baddiya mbasaba musubscribing musharing era neno vidiyo gimpereka like oba muganda kayita akagalo bannange kampeere like mukwana opozi ne subscribe subscription nzeetaaga baddiya anti akatubagiro kaleero bannange ngera we mukalaba nti katambula mpolampola katambulira ku bunkenke olunaku olwaleero nzize nga njagala tuveeko bye tukuyiga gwe wennanga olina kyoyize mu katubagiro baddiya bambi komentingawo gambe nti kino na kino na kino kyendabika nti kyenjizeemu omwami wile okuba nti nakwate kubo nalekawo omukazi we atalina buzibu era twebuuze kiki kale kimumulesezaawo ate agende noono omukyala sekretale banange mbegayiridde mukomentinge mumbulire kiki kye muyiseemu omukyala kathe okubanga tabulira mwana we taata we nakyo nsonga kyeriwo banange abazadde mwenna abali eyo ng'omwana akubanja kitaawe oba taata ng'omwana akubanja nnyina banange kino nakyo kitubeerera ekyakuyiga kyekiddako mu masekkati g'abano abantu ababiri mama n'omwana wire ye tumulabye era twebuuze kiki kyayagala ku sekuritale banange fenna fenna tubeere nga tuyiga mu kino ekintu akatubagiro kazze kuyiga kazze kusomesa kazze kubeera nti nno tugwako stress kwegamba tekaboola tekasosola mwana na muto mwana sorry mwana na muntu mukulu musajja oba mwana oba mukyala yes naye nga ku nsonga eno tuddayoko emabega nti Monica ne William bakomyewo okuva ebweru gye baali bagenze mbu okukola tubalaba batuuse ewaka naye nga kiraga nti tebali wa William kuba wa William tumanyiyo era balina okuba nti no bali wa Monica Monica kiki kyabala oba Monica kiki kyakomekkerezebwa yes banange subscribing, musharing, wire. Ekibuuzo kiri mu ddiiro nti wire lwaki waba akomyewo okuva ebweru lwaki tasookedde waka olw'okuba nti nno yabadde agenze ne sekuritale we gwe yabadde alina osooka okudda naye naye batukimanyi nti no munnange beeyagala oba oliawo bayagadde kusooka kukola ki kusooka kwewummuzaako kusooka kwewummuzaako yes tubalaba basanyufu nnyo naye bigwera wa Monica musanyufu nnyo nga okiwulira bambi tukalabaka Emily kakazi katukakola banange abakyala abafumbo gwe wenna ali eyo nga tomanyi magubo ga bbaawo oboolyawo ngogamanyi naye ng'ogumye banange mukola kyamaanyi nnyo nga okiwulira naye Emily bambi bamutulugunya bamuyisaamu amaaso bamukuba bamuvuma banange nammwe bamaama gwe ng'okutta omwana omusizeemu ensigo embi tulaba nazaala nti tutunuulira nazaala kweno ensonga nti akutte abaana naddala Brita amulese ayiseemu mulamu w'amaaso naye nga bannange tukiraba nti kino kyetaagisa kiba kyetaagisa omulamu okuyisaamu mulamu w'amaaso bannange ekyo si kirungi era abazadde twetereze Grace ayagala kubeera nga bamuwa ku magezi naye bannange vidiyo eddako tugenda kubanga tusaba okulula byonna.